Hot News Uganda mutukutusako ensonga ezibazigenda maso mu ggwanga lyattu Uganda naddala nga tutunulira ebyobufuzi kubanga kigendererwa kyaffe kya kulaba nti tununula Uganda okukijja mikono gy'abawambi abagiwamba ne bagyefunza okulaba nga tufuna obukulembeze obutegeera omuntu wa wansi. Nfunyeko ebibuuzo ebiwerako ng'abantu abamu baabuuza ebibuuzo bagamba mwatugamba nga Muhoozi talina buwagizi, Muhoozi talina bantu, ne mukuba ebifaananyi nga mulaga nti tewali bantu bamuwuubirako wadde. Naye omukolo gwe yabaddeko olunaku lw'eggulo nga yabadde ne nnamungi w'omuntu. Abasinga obungi obwedda babyebuuza, nange ne nnyongera okwekkaanya ku nsonga eyo. Munnange nno, abantu abasinga obungi mutiira bwereere. Omanyi kibi nnyo omuntu okuddawo n'otya, ng'omuntu gw'otya ye mazima amazima agamanyi, amanyi ekiri ku mutima. Gw'oyinza okutya kyokka ate nga naye waali ali mu kutya. Mwe mutidde nti omusajja yabadde n'abantu bangi naye temwebuuzizza abantu abo baavuddewa. Jjukira nti omukolo guno gye baagukoledde ku nsalosalo za Uganda ne Rwanda mu bitundu ebiriraanye eyo ekisolo side yawo. Abantu abasinga obungi ekibadde kisinga obeeraliikiriza kiikino, baabadde bategese ogw'omukolo nga bagusuubirako nti abantu beeyo tebamanyi nnyo bya bufuzi, tebabigoberera, nga basuubira nti banaakuŋŋaanya ne bayisaamu ebizindaalo. Bagenze balanga nga buli muntu bamuwa t-shirt n'enkumi ttaano eza Uganda. Enkumi ttaano ogutali mutwalo ekiri mitwalo etaano, wabula nusu lukumi bbiri enkumi ttaano. Bagenze okutuuka ssaawa mukaaga ng'ekisaawe kikalu temuli muntu n'omu. Be bagenze bakuŋŋaanga bawa bi t-shirt, batuuka essaawa ezo tebalabako muntu, ne bayiiya. Kwe kuteekawo bbaasi ez'enjawulo, naddala bbaasi ekika kya Global ne zitandika okusomba abantu, abaana b'amasomero okubajja mu masomero nga babaleeta mu kisaawe. Abantu okuva mu disitulikiti eziriraanye okumpimpi awo nga babateeka mu zibbaasi ne babasomba. N'abamu ku bo baasaze ensalo nga babajja mu ggwanga erya Rwanda ne babaleeta ku mukolo guno. Nzijukira nti abasinga obungi bwe muba mwalabye bulungi mwalabye ku kifaananyi kya Gen. Kale Kaihura. Gen. Kale Kaihura ng'ali ne Muhoozi. Kaihura abadde takyalabika nnyo mu services za Uganda naye nga mwali era emirimu agikolera munda. Naye bwe bamu ku bakiwumyemu omutwe ne bayingira Rwanda ne basaba abantu abaliraanyeewo bajje babukirize omukulu munnaabwe aleme kuswala. Kati gwe bw'oddawo n'okankana n'ogamba mwatugamba talina bantu nga yabadde n'abantu bayitirivu, ate ye ku mutima akimanyi nti kituufu abantu ababadde ku mukolo babadde baana be basombye obusombi okujja mu disitulikiti eziriraanyeewo masomero agali okumpi n'abasomesa baabwe n'abalala be bajja ebweru wa Uganda nga basaze ensalo okuyingira. Kati bw'obeera awo n'otandika okweraliikirira ng'ate nabo bennyini bali mu bweraliikirivu, beebuuza ekintu lwaki kiganye, lwaki baganye okukwatayo mu bantu. Kati awo nze mba sikutegeera kubanga gwe ky'otya ate nabo kye basinga okutya. Naye nga weebuuze naawe nti luli weyayitira mu kibuga ekiramba nga temuli muntu n'omu amwanukudde, era olwaleero lwe baadde bagenda okujja mu bungi bwe batyo nga bazze kulaba ki. Tukkirize nti abantu abasinga obungi bitundu byeyo n'okumumanya tebamumanyi, ekyo tukikkiriza. Bamuwulira naye abasinga badde tebamumanyi namumanya, era ne be baleese baabaleese nga tebamanyi muntu ki gwe bazze kulaba, wabula nabo nga bazze ku mukolo nti olw'okuba bayitiddwa. Kati bano bayita mu masomero ne boogera n'abakulu b'amasomero, tuwa abayizi n'abasomesa baabwe, era abasinga obungi baasezo nga bwe muziraba bwe zaasiibye zikola omulimu ogwo. Kati gwe bw'oddawo ne weeraliikirira ojja kwerumiza bwereere omutwe. Abasajja bennyini bakimanyi nti ate obulumi balina bungi kubanga tebalina buwagizi mu Uganda. Bakyalina kikolerera ennyo ennyo okufuna abantu ababaagala, naye ng'obaguzizza ki ekyo bwe kye bagenda okutwala basinzireko okwagala. Kati ebibuuzo bikyali mu mitima gyabwe, era bw'anaaba wakufuga Uganda nga bw'alowooza ye okuggyako akozese emmundu awambe kitaawe, naye waba asuubira nti genda kuyita mu kalulu yeesimbyewo mu bannayuganda bamuwa akalulu, ekyo tekisoboka era mbyasuubira ekyo tekiriimu.